President Yoweri Kaguta Museveni ne Maama Janet Kataha bakungubagidde yali President wa Burundi Pierre Nkurunziza. Bagenze ku kitebe kya Burundi mu Uganda ekisangibwa Kololo ng'eno baniriziddwa ambasada wa Burundi Epifani Kabushemeye Ntamwana ne Minisita omubezi ow'ensonga z'ebweru w'eggwanga mu Uganda Okello Oryem. President Museveni ategeezezza nti omugenzi Nkurunziza yawuliriza okuwabulwa kwe baamuwa ne basawa nsi ebyokulwanyisa ekyavaamu emirembe. Bannansi ba Burundi mu beeyagalira kati bw'atyo n'atendereza emirimu gy'akoledde eggwanga eryo n'amawanga agali mu mukago gwa East Africa okutwaliza awamu. To salute his contribution to Burundi and to East Africa. It is a sad loss because he was a young person. So we cannot add much, but we just come to say Polly. Maama Janet yeebazizza Katonda olw'obulamu bw'omugenzi n'emirimu gye yakolera eggwanga lye era nti baakusigala nga bamusabira. Ambasada Kabushemye yeebazizza President Museveni ne Maama olw'okufissa ekiseera ne bakungubagirako wamu ne bannansi ba Burundi. May his soul rest in peace. Nkurunziza yafanga munano omwezi guno ku myaka 55 oluvannyuma lw'omutima gwe okwesiba. Eggwanga lya Burundi yali kulembera okumala emyaka 15.